Kusinzira ku ssentebe w'ekyalo kino Mwanje Ben wakati munnaku ategeezezza nga bwe bakulembera ekyalo kino ne Lubwama Richard eyabula ng'abadde akola ng'omuwandiisi wa LC eyantinda Kigoowa Butukirwa LC 1 ono ayogerwako nti yasemba okulabibwa Lubwama ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'omusanvu mu budde obw'okumakya era okuva olwo taddangamu kukubibwako kya mulubaali. Naye nga 3 unako nyinyi lwabula yankubire simu kusawa ez'okumakya ng'alina obutakkaane neighbor we nemuganja kujja kusawa musanvu tulabe eki ekigenda mu maaso. Ono mwadde muwandiisi wange wa kyalo muntu w'obuvunaanyizibwa ng'omukulembeze wabula ku kyalo mawulire tegaba marungi. Ssentebe Mwanje n'ab'enganda ze bagezezzaako okunoonya ku poliisi ez'enjawulo kw'ossa okuggulawo omusango gw'omuntu eyabula ku poliisi ya Kira Road naye nga talabikako. So ng'ennaku z'omwezi 12 gw'omusanvu ne tugenda ku Kira Road ne muto we Roni ne tuteekayo omusango era reference number y'eno ne batugaba bagenda kutandika okunoonyereza ku musango guno. Bagamba nti embeera eno erese obweraliikirivu ku kyalo nga kati basobeddwa eka ne mu kibira. Ekyalo kiraliikirivu nnyo olw'omu ku bakulembeze b'ekyalo okubulawo mu ngeri etetegereke. Abafamire nga bakulembeddwamu Joseph Kaweesa ne Nanteza Regina basabye poliisi ssaako n'abantu babayambe okuzuula omuntu waabwe kubanga tebakyebaka. Taleka simu mabega kisoboka kitya. Kwanze nga ba katugumiikirizeemukko. Tulabe osanga nankubira akasimu kuba bulijjo babadde atambula abadde ankubira esimu n'angamba nti senga ndi eno muli bulungi eyo temweraliikirira kati ne lukeera ku lwokutaano ngamba kati nno wano kisoseewo kwe kukubira mukulu wange Kaweesa emugamba ono nno esimu yagikoze ekyagirese oba alina obuzibu obujja abadde tali kasimu. Kati mukuru wange kwate simu na matayira kono mugu ategeza simu na JK mabega kitukosa taleka simu mabega kisoboka kitya. Kwanze nga ba katugumiikirizeemukko tulabe osanga nankubira akasimu kuba bulijjo babadde atambula abadde ankubira esimu n'angamba nti senga ndi eno muli bulungi eyo temweraliikirira kati ne lukeera ku lwokutaano ngamba kati nno wano kisoseewo kwe kukubira mukulu wange Kaweesa emugamba ono nno essimu yagikoze ekyagirese oba alina obuzibu obujja abadde tali kasimu kati mukulu wange kwate simu n'akubira ki amaani Ben Mwanje kati awo kwe kutandika okubanga abagenda bakola omuyiggo bagenda ku mapoliisi. Balaajani de yenna amulabyeko obanga yakwatibwa ab'ebyokwerinda nakyo bakitegeere. Alabye ku muganda wange yenna amutukomezeewo bonna abamulabako waba mulamu obanga tali mu muduze temukuba wabula mututegeeze musobola otegeeza poliisi eri okumpi obanze n'okuba ku namba yange eri 07-789-317-12 kuba tugenze buli malwaliro buli poliisi tetunafunayo kyonna kye tufuna amawulire malungi.